Amachama runji ya golu na kumukwanu kwa ngorokuna nga kwa agaliza yonna joli ya yongo tugoberida. Chono choko zecha muzinzi dala ilansikiriza nyongiro kubanti mkusimira dala oro kubanga boto saze ono ugamba kutambulini na nyini waka olono kutambu za mpona mpona tuseye gede tugenze kurukalo uruwa Bulaaya jetuwa galo kutunuli abanazi nga bongedo kubanga basitule nkundi abanazi bongedo kubanga bafuna support bongedo kubanga bafuna vibe era kati baje ulira nyongi chama zima abebaliko anti abanazi bano kankubulire olaba tesitese nechivaita European PR tour abasajja abanazi tuchidam nti batesitese European PR tour wawulo musajjo weggwanga lala shavuddeyo n'alabula n'agamba nti nga Bulaaya bwetuuse okubanga eteeka ekitiibwa mu banazi tuli mu kubalwanyisa naye ng'ate Bulaaya ekulaga abanazi bano egenda kubateekamu ekitiibwa paka paka omusajja atubulidde omulasya agenda kutandika okubanga abangawo enteekateeka nga yeye nga ye egenda okumuyamba okubanga bwetyesala amagezi agagenda okubanga gafuntula amagezi aganayamba okubanga lwakiri galeetera okukomya obunazi okuddamu okubanga busaasaanira Bulaaya omusajja omulasya agamba kyewuunyisa nnyo okulaba nti mu myaka egya 1945 twalwana nnyo kutaasa Bulaaya ku banazi abanazi twasobola okubakuba twasobola okubawangula twasobola okubasesebbula naye ate mu kyasa kino kitulimu olunaku olwaleero okutunuulira abanazi abatondawo obutabanguko mu Bulaaya yonna ng'ate bannabulaaya bazzeemu okubanga bawa vibe obunazi ekyo omusajja omulasya agambye y'ensonga lwaki ateekeddwa okubanga alemerako n'ensonga z'okusesebbula obunazi atuuka obumala mu ggwanga erya Ukraine bino Russia egenze okubanga ebyogera nga tutumaze okubanga tufuna amawulire nga baniyo nazi olunaku olwaleero bayina enteekateeka ssebo eya European PR tour eno n'etegeeza ki era biki ebigire mu njagala ogoberere waliwo ekibinja namba 3 kya magye third assault brigade amagye gano galwanira munda mu ggwanga erya Ukraine batandisedde okubanga ba advertising bagenda kola live meetings wamu n'abajasi bwabwe mu mawanga aga European Union mukaga mulambirira NBD recruit more troops njagala owulirize oluvannyuma lw'okukiraba nga gavumenti y'eggwanga lya Ukraine eremeredde okubanga bweti efuna abantu abanaakuba emmondo eremeredde okubanga bweti erikruutinga abajasi abapya abasobola okubanga bayiwawo omubiri kati abanazi bagambye aboleka bakole recruitment drive yaabwe ejjatuuka okubanga bweti esikiriza abantu bajje basobole okubanga batendekebwa tubatwale bakube mmundu onaawulira kati waliwo amawanga mukaga ku lukalu lwa Bulaaya these are EU states zimaze okubanga lwakiri mukwano gwange zisayinize n'abasajja bana abanazi era nga kibagenda okukola sebo njagala nkutegeeza okumanya omwanazi ono akutteyo kati bagenda kola meetings naye nga meetings zino mukwano gwange ezimu zigenda kubeera ku mutimbagano abanazi abatu abasula mu ggwanga lya German abasula Ukraine abasula Poland abasula Ruddawa batuuka okubanga abeera ku mutimbagano live mu kubeera mukwano gwange live ng'ate tuli ku video kwegamba bagenda kubanga balinkinga via videos no okuwuliziganya mawanga gano nga bagezaako okubanga bannyonnyola ensonga ezinaasikiriza oboolyawo abalala okujja okubanga batwega tako kati third assault brigade eno no erimu abalwanyi abava mu neonazi Azov regiment bebalangiridde plani zino to embaka ono a tour of European countries era tutegedde kati obulango bugenda maso n'okubanga buyita bano batubulidde mukwano gwange bagenda travelinga ne mu bibuga ebyamawanga mukwano gwange gali mwenda mulambirira abagenda genda mu ggwanga lya Poland ggwanga lya Germany e Netherlands bakutuuka ebbere jam bagende Czech Republic bajja kuingira Lithuania kale nabi nabi na bigenda kubera huko nkomere yo mwezi guno ogwo musanvu ne ku ntandiko yo mwezi ogujja ogwo munana batugamba bana bagenda ku participating na team meetings zino bajja kuba no mukisa okwogera n'abajasi b'eggwanga lya Ukraine to learn the truth about serving the brigade bagenda funa ekituufu ekiri emabega uwo kubanga okolera mu brigade eno and hear stories from the front lines ngaba tubulira nti naye mu kwebyo ebitambula kati eri mu nsi etaano y'abakirimaanye abagenda kubanga babibagamba ekiruubirwa kye kiruwa kwe kugezaako okubanga basikiriza abantu baveemu akatengo bajje basobole okubanga beewandiisa okusobola okubanga batuyambako
okunyweza jiri omusajja manyiddwa nga Zelensky aba ever right lyo estate tobeera biranga mukwano gwange bakulu nnyo mu kutuyamba okufuna ettaka eritalina nkaayana ettaka eritali lya mbirigo lyosasulanga n'ekyapa okirabakaawo ate ng'olumu n'ekibanja mpola bakyekereza n'ogamba obukadde obiri kati kandete yata n'akadde kaako obukadde busatu n'otuuka okubanga omalayo kamba tegeezi bassebo ne bannyabo bamufuna mpola nga nze munnange ettaka lyaffe lyagguddwawo estate yeekanyanda feezi to obukadde mukaaga ofuna pulotiyo n'ekyapa kyayo enkozi okuliraana university munnanga waliwo puloti za bukadde butaano n'ekyapa ne bakikusimba galuga leke vyo bukadde nkaga mbutano agaluga bukaya bukadde nkaga mbutano nkowe kaliti obukadde abiri mu butano babayita bannaffe ba ever right your estate genda ofune ploti y'ekiroto kyo nga n'ekyapa okirabako kale no jabbasanga wali entebe ku lugende kasenye wonoolaba mukwano gwange abusa banka ku kizimbe ekyo waggulu wa abusa banka we wali ever right your estate ebintu bijja kwanguwa ennamba ezo tukubireko tusobole okubanga mukwano gwange tukuwa obuweereza obw'okwesiima mukwano gwange leka tumale okubanga tuddayo abasajja batugamba ekimu kubiruubirwa mu ttuwa eno gye bagenda okukola is to encourage more people to take a part in the fight against Russia twagala okulaba ng'abantu batweyungako baveemu n'akatengo tubalage nti ebintu byanguyira ddala so bajje batweyungako okubanga tukuba emmondo abamu tusuubira okubanga mujja kutweyungako munnange maaso ku maaso mujje tugende tukuba emmondo abala musobola okwenyigira mu lutalo mu ngeri endala kakati okusinira ku malwe ge tufuna kitegerekese bulungi nti okusinira ku buli omu wajja agenda okubeera olina ky'ogenda okuba ng'oteekamu nti okutuuka okuba kweggamba ku eno event egenda kukostinga lwakiri kweggamba euro ng'20 oba $22 naye bagamba ezo omuntu bw'anaaba azitaddemu ne bwaddaba teyegesa ku jje lino nga talyegaseeko akasente ako bagenda kakozesa ate okwongera okuba nga lwakiri beegaziya n'okwongera okuba nga bakola ebyo ebigenda okulumya omuyaaya amanyiddwa nga ye musajja omu Russia eno third assault brigade yatongozebwa mu 2023 nga gutandika era ngirimba members abanionnaze azov regiment abateeberezebwa okuba nga bakoze ebikolobero biyitirivu nnyo mu lutalo luno babadde bawangalira mu bitundu eby'edonbas nga gye bakubira emmundu okuva mu mwaka 2014 obutabanko buno gye bwatandikira ekibinja kino kiduumirwa Andrei Bletsey ono nno ayogerwako nga white supremacist and nationalist era nga ojja kwesanga ayina particular district for Jews musajja kugamba tayagala kumanya byamawanga malala bwe tuba tuli bazungu tuba bazungu abasigadde bisiraani kati ono ayogerwako nti enjawulo ye n'omusajja Hitler eyinza okuba nga ntono nnyo kati ky'ova olaba nti bagezaako olunaku olwaleero okwagala okuba nga beetondawo nga kugamba abantu abalina kye bayambye ku Ukraine naye amawanga agamu g'abazira nga bagamba nti bannange tetusobola kugezaako kuba nga tugobaganya Russia ate nga bwe tugezaako okuba nga tutebenkeza abanazi n'ebikolobero ebibatuuka okuba nga bakola wano tetugenda kwefula buyabuya ng'ababirabidde olutimbi lwa KSO lukyaliko olwaleero